kati ntuuka mubuulira obuzibu bwe nakola kye oba bwe mbadde nga mpitamu teyanvuma butya. Nyondo Media nange Nyondo Rozet kavidiyo mukalaba mulungi nnyo naye olaba ky'obamanya maama wange mu bulamu bw'ensi ng'okyali mulamu Katonda aba akyalina pulaani gy'oli amazima tolina kugwangamu maanyi mpola mpola kubanga ensi eno buli muntu erina engeri gy'okola ki tuvugamu ye ng'omuntu buli mukama Katonda ye mulamu ddala yatutonda teyakola ki kati kyali kitya kakati madamu aba woofiisi we bandeeta twava side mbina ebizimbe ebiwanvu nga bw'obiraba batuleeta nga tetumanyi we batutuusizza budde oba omanyi nti weewonaye nga tomanyi wa we bakutwala tomanyi nti eno street bagiyita batya bwe bandeeta mu bukambi obw'ekitalo nali mmanyi nga woofiisi we zibeera nze sasokanda kumanya nti bagenda kunsuula nze bwe bandeeta ne banteeka awo ne mmanya nti antaddewo agenda kudda naye nga olwompulira omubiri gwonna gwonna gunnuma nga siina maanyi olwakutaddewo nakyakutaddewo just antaddewo ne passport yange passport ng'agikuwadde passport yagimpa asuddewo ne passport yange naye nga mmanyi akomawo ye mu kugenda yakugamba atya nti nzija nkomawo alina kyeyanjega yagamba bugambi va mu mmotoka kuba nalinako akasawo akatini ensawo yange erimu ebintu ebingi yali esigadde ku woofiisi kati woyo bwandekaawo nendowooza nti ajja basina ne wentandikira kuba siina we mmanyi kati we yali antadde madamu so nawe tewamubuuza samubuuza kuba yali mukambwe nnyo naye nga mmanyi nti ndi mu mikono gyabwe twali kikyamu kiyinza kukola kuntuukako kati madamu weyandeeta nembeerawaawo nensooka nentuula ngenda okulaba abantu batandise okukendeera ku makubo naye nga mpulira bubi nga mpulira obulamu obuggwawo kyenva nfuna yali mukyalo wa ofiisi yakuleeta yali musajja yali mwami yakuleeta kuba n'okundeeta yali alinganga kuba wetuva gye tusula batugamba ng'oggyako n'akaveera mu kasawa konze ke nnali nnina mwe mwali obugoye bwange in case singa oba ofunye kasitoma gye baba batadde oyambala bwambazi n'oddayo noonona ensawo yo n'ogende wa kasitoma wonna wonna naye nze saafuna chansi eyo kano ke nnali ntambudde nako amanyi era nejyantwala akyali mu mikono gye ndaba bukya nembeera waawo nenkoowa bwe nakoowa madamu Nyondo wano nga bwolaba wano era nakwata akaveera kange nenzigyawo nenewuzika nenneebaka kati mukwebaka mbeerawo bubanga obukya nga mpulira baazi akaseera akawerako neninda nga sibalaba kati awo mukakolida awo bwolaba we nasembera nenneebaka naye nga olwotuwo tetujja naye kama wali awo tuwo netujja nenneebaka kati mba nneebase nempulira omuntu aveeyo waggulu nantunula nansanga awo nga nneebase yeyankoonako naŋŋamba owaayi gwe kiki nagamba ono si munnayuganda genda okulya nga ffenna olulimi twogera lumu teyambuuza bingi nnyo yali mukimwami mukyala yali mwami bwe teyambuuza biwanvu nnyo naŋŋamba nantwalayo waggulu mu bed space ye era nesaawa zino kati gyendi nomubuulira emboozi zo nemubuulira buli kimu nantwala mu mbeera gye nali ndimu sajja wattu nantwalako mu ddwaliro nefuna obujjanjabi era neddagala ndirina kale maama so tweyanziza nnyo omulabe waffe wa Nyondo Media yawa n'omwana we yatandikira era awo baakola ki we baamujja naba ng'ayambukira waggulu gyatandika okubeera naye nga tukyagenda ddala maaso n'emboozi ya mwana muwala ono tulabe gye bikola ki gye bigukira naye nga mwe bala nyumba yadde okuba nga madde mukyatuwe ku midoga ati Nyondo Media Nyondo Rozet program okutambula kulaba okudda kunyumya nga gyemba tusako tweyanziza nnyo temuvaako tukyagenda ddala mu maaso aya n'okuza omuliro banja bakukowoola n'oya n'okuza omuliro oli Katonda aya n'okuza omuliro tukusinza
weereza omuliro omulabi waffe omulungi owa Nyondo Media nkulamusizzaako gye baleko gyonna gyotusizzaako engalo olunaku olwolwaleero mpozi kansoke nebaze omutonzi atuwadde ekirabo eky'obulamu. By the way, obulamu bwe bugagga. Omuntu ng'okyali mulamu, ekintu kyonna ekirungi oba ekibi kiba kisuubirwa kuba nga kikola ki, nga kibeerawo. Omuntu yenna nga onakyakuwadde chance okyali mulamu, kinyuma n'obeera n'essuubi kubanga oba tomanyi kiki kigenda kutuuka lunaku olw'enkya. Mpozi amanya n'eddoboozi yenze Nyondo Rozet era nga program Okutambula Kulaba Okudda Kunyumya gye nkutuusaako nga nsinziira wano ku mukutu gwaffe ogwa Nyondo Media. Mwebale kwekuumirako, mwebale kutufollowinga, mwebale kusubscribinga, mwebale kulikinga na kusharinga. Mpozi n'okubanga mukomentinga tweyanziza nnyo, mwebale nnyo, mwebale ddala. Abanyondo Media twasalawo okubanga tubatuusaako abaana bano abali ku ddungu abayisibwa mu ngeri etali ntuufu. Sibe boka betubatuza kompozi nabo abali successful nabo tubaleta okubanga tubafunako ekyokuyiga. So nakulwaleero nasanze mwana muwala era nayitiddwa tubere nga twogeramuko naye simanyi manyage era sijja kwetuminkiriza kamwa kakisa kano agende masono okubanga yeyanjula yaani mpozi era tubuleko ne Uganda abakitundu ki tusanze okulaba mukwano kale nyabo nange nsanyisa okulaba. Amanya gange nze Judy nga nviira Masaka. Mkwano. Ngovira Masaka. Amanya ye Judy nga Julie. Juliani. Julia. Oli Muislamu, oli Muislamu Julia. So toli ya kusalamu inakulaba kinabira beta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Julie embeera gy'oyitamu nyinza okubanga nze nategeddeko ebitonotono naye ate omulabi waffe oyo omulungi ye tanaba kugitegeera. Mbadde nsaba otandike okubanga otuwa emboozi y'eno nga tutandikira e Saudi Arabia gye wasookera okukola kubanga waŋŋambyeko nga tunaba kujja wano ku ddungu erya wano wetuli saawa y'olwaleero waliko Saudi Arabia. Ekyeki Saudi Arabia kyakuyisa kitya mu bufunze nga tunaba kutuuka wano wetuli saawa y'olwaleero? Mu bufunze maama ekyeki Saudi sirina wenkyevumira. Ekyeki Saudi kyali kirungi nakifunamu. Ekyo kye nali nsooka okuwulira ku mutima kye nali sirina n'enkifuna. Era okubanga nakifunamu kyampaliriza okujja wano ku ddungu era nga kye nafuna e Saudi manyi ngenda kweyongerako na waneno wetuli saawa y'olwaleero. Kati ani akukonnektinga before ojawa idea ekutwala e Saudi era ani akukonnektinga n'ogenda e Saudi? Kugenda Saudi olugendo lwange kugenda lwali luwanvu. Genda Saudi nali mukyala mufumbo. Obufumbo ne bugaana. Nenzira ewaka. Wa maama ne taata. Wa maama ne taata. Kati ensonga te ziri awo wa maama ne taata njazikonako katono kuba te zo ziri zaabwe zagabazadde. Tubeere ewaka nga nkomyewo nasanga taata wange yali alooni. Taata wange mukulya looni nga yasingayo ennyumba ya maama wange. Nkugalangatana awo taata ssente zimulema okusasula omusingo gwe yali ataddeyo bajja bagutwala. Awo nalabira nti ennaku eze ng'etandise nenjiyayiya nefuna akalimo nenkola. Nenagenda okulaba ng'akalimo ako kati mu nnyumba eno nga bagitutte. Twayaayana taata akaseera katuuka nga sente zimulemye okusasuleza banka looni gye yakola ki gye yalya nga yali asingayo ennyumba maka ga maama wo kati alemereddwa okusasula aba banka bazze babagamba mufulume. Maama wo ya reactinga yayogera kye yali akimanyiko ekyalo ne kino taata sente kitaata yali awaddeyo ennyumba era bali bamaze okukukanya ne maama oba yakikola ye nga ye nga maama tamanyi. Taata ye yakikola nga ye. Nga maama takola ki? Agamba bintu bye. Ennyumba ne bagitwala. Maama yalabika atya mu kaseera ko teyakaana akugamba nti sigenda kufuluma mu nnyumba yange sina kye mmanyi. Maama yagezaako n'akaayana. Taata n'amugamba
ngenda kufuna kwa wemba teka na hebu debo nabona ya kununula chi enyumba tata na mama na uliza mama chichamu isa bubi kati bachimu isa bubi nenga taina chakola na kiri zecho yukile wakatuli na habana aina abazukuru wakati fetu wae tuvudemu watukuze mama na akolachi nagumikiriza jo tata je yamuteka ne tata bwe yateka yo yateka mama yateka yo na manya nti kati walala avuddewo teyadda mu followinga wale yatutadde mu nyumba nga yali nga muli Masaka ye walera makaga mama wo kati okay tata teyadda mu followinga nyumba yali atademo landlord atusa tubanja olutata yinga tazze kubeyunga ko moye nyumba yabeyunga kasaba tekayo ye natambula na agenda bibi ye natambula na agenda nkulira etubera wawo ntulinda landlord juki nanze nalio nakavambu fumbo sina wadda kalimo walona kufumbo bovamu nga nebona akuba musajja bakuyambya solo ko omutwalo mutemina che gusobola kuyamba kawo aga katonda mungoro nemberawo ne mama nebaganda banga nenga te baba labo nabo bali bayinako we bali neranga embera si echi nga si enunji enunji nenga mu butabera mnunji atuli bago munti tulina chi awaka wabali deba tibade nenga bali wabwe kubanga omanyere nyumba te yali ko gama te yali ke chibanja nyumba nga onalawo linga tadewe nyumba nenga eri mu chivuga wechi te wechali nyumba nga bajitwala atudda muzigo kati mbudo bonga nji ya kalimo na soka akalimo kana soko kokola kali ka kalima ko nali omwami nga mpadde nga ntunda obwenge bu vodi ko obo vyanenga tusubuza msajja sente ne zimlemeze ekizimbe na gamba agenda kuchusa agende ebo kwa masimbi zene mugamba sigenda mchalo yakufuna omukozi omulala nsigala mu kibuga ne sigala mu kibuga business ne galawo neyi yanganze nenga kati enyumba eringa tetujisobola twadda mu single room enyumba yali esasula sente mmeka ya mitwalo 10 yali ya mitwalo 10 mama yali akulaita kola mama ngali mama ngali matakola alindira waka nenga nawe tolina mulima akaddako sina kati nenji yaiya nyumba tujisani nga mama omanyi tunenjogera ne land road ne mga land road tata ne munyonyola nga bino wembi kunyonyo bino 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 nga byali ne mugana efe tetulina atena ya tuleta tetumulaba alinga tusuddewo koye nti ne mugana ebale tusaba tugeti no nyumba je tusobola olonga ababanja obanga tababanja nga mamazo kumsasulako chemusuzemu atubanja nga ababanja miezi emeka fe tumugamba ya tuleta ya ino kola oh ya ino kusasula mwezi nga guwedde ko mwali miezi emeka gumu miezi ngena mwali miezi ngena landlord nanga nabaza wanu mukutandika kwa nyumba tojiingira kati mukutandika ali sasola ko tata sibwo chiri ndo zange miezo mesatu kati yao ne tutandika nyuma tugenda jisobola landlord yaze atoyimirde akalima ko kenfunye te kaleta nyo kaleta yo guno tusukali oto tuntu ntu wetu kati kaso kusasula nyumba mu bufunze sija kulanda ganyao naye nagenda okulaba ngembera tesoloka kati waliwo omuwala nga jagamba waliwo ayagala genda bweru omuwala oyo nga mubuuza naye bisoboka bitya nga sirina nga ngamba kyolina okukola kampani yali eyo Kampala nga ngamba transport yekka tebalina kye basaba okuva ku passport bakikuwa nga ngamba banaye twali twalwawo dda nga ngamba ekiyinza okweyimirira kisooka bulamu bwo naye bulamu bwo obanga weekutte bulungi buli kimu kyonna kikola ki kisoboka naye nga mpanga ngenda Saudi olonga wina passport iba passport wajifuna otya passport era kampani yabi yajikola gesijja kwogera manya naye nga ate ebintu byabwe byatambula bulungi byatambula byevuma Nera techigana kujogera kukubati yakola bubi. Kampani ye bali bajita Free Sky. Esange bwawa. Sasi. Okay. Tambula ningenda nenkola nemala ko contract yange. Nenkomawo. Nenga bona naona mama wanga ali muche mu muzigo. Mwemulabirira. Nenkola contract yange nenji mala ko nenzire Uganda. Kati bwenzire Uganda. Jukira ka center kaliko kadde kaliko abaana okusoma kaliko kulabirirako mama kaliko Saudi nagula yo kaploti
Kati bwe nakomawo nga kasente kakendedde. Nali nagamba muganda wange kuba amataffaali mu kapoloti omu. Kasente kenajja nakwa. So Saudi contract yo yali ya myaka ebiri. N'ogikola n'omalako bulungi nnyo. Siinayo nnaku yonna gye nnaba. Tewinayo kintu ky'olyawo kyonyumya. Siina kye nyinza nakunyumyayo ne ŋŋamba nti kino nafuna. Tebubulamu naye nga tetebukulemesa. Ya alhamdulillah. Ate nga olina okukola bakugambye oli yajja akutaddemu buli kimu. Katandikire ddala awo omulabi waffe omulungi ennyo tukyagenda n'Emboozi ya mwana muwala kazi wangambye gwani? Julie. Tukyagenda n'Emboozi ya mwana muwala Julie Mpozi nga sinaba kwerabira kwebaza aba God Star Kago. Okuba nga bebayimiriddewo okuba nga basupportinga ekintu kino ekya Nyondo Media okuba nga tuhostinga abaana Mpozi ne shows endala okuba nga tugenda ddala mu maaso tweyanziza nnyo mubali nyumwe bali ddala naye nga kampani esangibwa Adjumani nga anateera enamba z'essimu zaabwe bwe ziryawo wammanga ku screen osobola okuba nga obakubirako obaweereza ku kamessagi ne bakusabaliza ebyamaguzi byo okuva wane Dubai ne babitwala e Uganda ku bbeeyi yansiko obuseko bakozesa amazzi nateera bakozesa ne mubanga wona obero yagadde obayagadde bitu okuita ku mazi obakuita mubanga bituka hatenga bituka mu condition enunji ddala Mpozi ne manager waffe Zimla Shakul nkulamusiza je bale kujona jotu zake nga unakola lero tusema byonna byokola ali mbigwa camera producer Akram na uchokola chamanyi nyonyonyo webale nyo hubale ddala nga luchagendela maso ne Mbozi ya mwana mwala Julie mwebali kubanga mche ku mideko mwebali ddala abali bafabala dunji abanyondo media kati ugambye brother wako leshi akuba matafali nadangi tayali mubi nga gakuba tufuna yao kunkunga tugocha nga tuyimiriza olongo olongo mazo kuva Saudi noja noga brother kuba machi amatafali olupoti wamalo kujugula nga wajugula wane nga wajugula masaka kati ya kusente za nali mpereza waliwo sister wange nga ngamba wano waliwo wali poloti naye twalikoze eki twandiguza wano twali esonze ye yakyeta kwesonda ne mubuuza sister gwe olinawo mmeka ye nangamba inawo emitwalo ataano nesiriikirira naye era yagateekako bambi ne twegatta ne tugula awantu awo sawa zino ne tuteka wenavirayo nga tutaddemu akayumba kisenge na ddiiro mama we yatandika okubeera kirungi nnyo mama wange kati awo nga naye nga tukatadde mama wange awaira nga akyali muzigo mukazimba akyali muzigo mukazimba era ali naye nga esente akaddako wagendera esaudi okola emyaka ojuju n'ebiri ani yali muvunanyizibwa oba okusasula omuzigo mama we yali asula nze we nasindika nga sente nga nzijako ezibayamba n'ojjako nezasula rumu wasula then ezo savingawo okay kati netuteekawo kalumu kati mukugirawo mama wange nga ennyumba eyo tennago tetulina sente za luggi tetulina sente za ddirisa tulinawo amabaati agamu naye nga mama muntu w'abantu kusinza bambi ne gye yali buli omu n'amutuukirira amuwaddeyo ebbaati mulimu n'abaamuwa amakadde n'ateekako mumaze okusereka naye nga tekuli luggi tekuli temuli madirisa ne wabaawo omukyala n'amugamba nange we nali ntandika ennyumba sasa kakuba nanziggi kati namugamba naye nne luggi lwange lwe natandika nalwo kandukuwe olifuna oli luggyamu ne ngaba mama kino nga kitali tetulina nga tetulina ssuubi nti tunakifuna mama nina okuddamu okugenda okukola bambi ogigale otekeko enzigi tekola amadirisa buli kimu kyonna ugenda kifuna mama kwa mama ne wali mugenda Saudi mama yali yasooka kuŋŋaana naye yalabanga ngenze nenkola nemmaliriza ngali tewafuna buzibu bwonna nakusupportinga okuddamu okujja wane nokumuwakolesha emama nkufuna nenkolaki nempanga olugendo luno ene nga mama olaba nze munene ate mama wange era nagamba ye akimanyi kituufu kubanga waliwo n'embeera gye tuyiseemu asobola okitegeera nti era ngenda mubeererawo era ogenda kukola nga bwekyali li bigenda kubeera byangu ngawo byali mukusooka bwe nfuna omulimu bansasula sente kuba kati awo sente bwali bumpeddeko mukupanga luno olugendo sente naweewola okupanga okujja wanene okudungwa netuya essaawa y'olwaleero obusente buno obukolaki n'obwewola awo n'okonekitinga kwani
Era ani wa connectinga na ye Uganda naba ngakuleta wanene. Kati namukwano gwange yasoka najja. Kati mulira mugamba na Saudi nga bintu tebitambula kati okuddayo. Kanga wandi bado akudda Saudi nenga tebichatambula bunji kudda Saudi. Nosalawo nojja wanene. Kati kubajukira oya li COVID. Yeah, okay. Kati nangamba na Dubai kola chi. Bali baso kokugala wa Saudi. Nanga Dubai etambuza. Konze kale. Nga kola chi. Nga ne wola busente. Nenga zobulamu bwange bonna bana sagala kulya zamanya. Akasente ke nasoka okufuna ngo omulimu ngufunye. Nasoka kiyalinga mabanja. Nasasula mabanja. Twaga tumanye ku katono. Oli e Uganda. Ani ya ku connectinga. Mazo kufuna akasente. Ani yali agent wo. Omwami bamuyita Shafik. Shafik. Ali wano oba ali Uganda. Okay. Ali Uganda. Kakati, nengkolaji. Nankonnectinga. Yebo ya nkonnectinga kuva Uganda. Natukira kuva Ethiopia. Office ya ba Ethiopia. Tusiza ku office ya Ethiopia. Patuka ku office ya ba Ethiopia. Namalawo wiki bbiri. Neba nfunira omulimo. Omulimo ogwo. Nga nentandika okukola. Panatandika okukola. Nenkola n'amaanyi kuba nali nazze kukola. Naye mu famire omwe natuukamu nasanga madamu alina abaana mwenda. Abaana mwenda eyo famire ogitegeera ate bazaala abaana mwenda maama wa kumi taata wa kumi n'omu nga temuli mu mukozi mulala. Nga nze ndi mu nzekka. Nga nze afumba. Nze alongoosa. Nga nze buli kimu. Kubanga bo bakera ne bafulumamu ne bakulekera abaana. Ebyo byonna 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 nga sibirabyemu obuzibu. Era neewaddeyo okukola olw'ebizibu ebindi emabega. Olina obuvunaanyizibwa bw'oyagala okumaliriza. Naye nga ninamu omwana ye omwana yali omuto. Abato baalimu naye nga temulimu omuto. Ddala. Omuto ddala. Naye ng'omwana oyo si muto yali asobola okutambula. Naye ng'omwana oli gwafumba, gwali mu kiyungu, gwali mu kino, gw'olina okulongoosa, olongoosa kino kino kyayiwa. N'ebyo nana tebyalibadde ensonga kuba egyo gyali mirimu gyange. Naye ng'omwana oyo atoloka mu nnyumba. Nga mulalu, abaana babeera balalu, abaana wendo bategeera. Naye ng'oyinza okugamba madamu wange, nigamba madamu, kumirako kwona omwana. Mare kufumba, nakugamba it's okay. Naye oba oli mu kiyungu ofumba ate nga gambye eggala wakawo kano kaleme kujja. Kuyitawo ng'omwana tamulaba nga ajja kubuuza omwana. Oli mu kufumba. Akugambye waeri galawo, akawo takola kitaka ngeri gye bali. Naye nga olina okufumba, bwe wayina okulaba omwana. Naye nga ye waali talina kyakola. N'abakulukulu weebali, tebasobola kuyambako ku mwana. Madamu, omwana namukulekedde. Nga olina okubirekawo. Otandika okunoonya omwana alikuba tategedde nti yakutte lino, yakutte lino. Ate nga nabo bataddeko amaziga, omwana aliwa. Egamba, omwana oluusi n'omufuna, n'obeera mu challenges ezo. Ng'obeera mu kweralikirira ssaawa bina, eno olina by'okola naye n'omwana yakutadde ku bunkenke, buvunaanyizibwa bwo. Buvunaanyizibwa bwange. Ne nkonekitingako ku woofiisi, ne mbagamba naye. Nti omwana emirimu gyonna sigirinaako buzibu. Naye ninawo omwana agenda omwana mulalu agakwetera ebizibu kubanga n'abala afunako ekintu kyonna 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 n'okuba muliro okumwokyaku katono kati. Neyomba nnyo toyagala baana toyagala kukola era gyo bye byakutwaza bye bikusasuza. Ne mbagamba naye fine. Olugi lwalingako ekisumuluzo kati nga madamu waaba avuddewo n'abandekera kisumuluzo kyo naggalangawo nekiteeka mu kiteteeyi kyange oba nenkyesiba wonna kusinziira olugoye lwe mba nnyambadde. Naye abaana ne bakulaba ngu gaddewo ono afuluma ono ayingira. Buli omu afulumira ku budde bubwe. Kati nga babeera bakuyita. Nga bakusaba jjangu ogulewo nfulume. Kati bakuyita batuuka ne bayomba nnyo ekisumuluzo kiriwa. Biki bityo ne bagamba nzaaki nga bakubuuza lwaki oggalawo. Ne bagamba olw'omwana ono akola ki? Alime kufuluma. Alime kufuluma. Kati ne bakikujjako ne bakambwa lwaki oggalawo. N'obeerawo wali nga woofiisi yangamba ggala oluggi.
oluggi nembera kanga ninga obwongo bonna mbumalira ku luggi madamu waatuuka omwana aleme okufuluma obeera ku bunkeke sawa madamu waatuuka akugamba teginunga teginnaba kugwa nga madamu omwana ye ate nga ye bw'oyogera ku baana baabwe abala batobaagala by the way kye kituba kiina bw'okomplaininga kano kaba katono nnyo yagambira otoyagala abaana bange awolubalutalo olwa lugenda kukolaki olira tokolaki tobaagala nga nentambuliramu eyo embeera y'okusoomoozebwa kati lumu be baali naye omwana bwe yafuluma n'abawala abagenzi okuzanya bali bafunamu akadde abaana bo waggulu n'abo wansi nga emikwano we gira egya famire awo kati omwana ne bagenda okuzanya naye bwe bagenda okuzanya naye bakomawo omwana tebamwina mbabuuza omwana gwe mwagenze naye bagenze naye okuzanya bakomyewo omwana tebakolaki mbabuuza omwana aliwa banziramu nti siefe kadama okitegeera nenga nobye yagenze sikolaki nemunonya nemufuna olulala omwana n'atoloka kyokka oba olina okuba oli mukinaabiro olongoosa okuuta toyi weggalidde oli mbisenge naye nga tolina okumanyitalinga n'oluggi oyina okumanya omwana wawaali olina okumanya omwana wawaali ate atali omu okyali ku kinokusaba kino noli akugamba jangu ntwale emanju jangu okole kino mpa amazzi omulabi waffe omulungi gwalaba onza ogamba nti oba nyonda alina akajanja munange nange ndiryo tayadi kadaama ensonga lwaki emboozi ngitegeera nnyo kuba nange ebibina nakolaki nabirabako ne lwaki tujja ntubabulira zino stories tujja ntubabulira stories zino eno si lwakuba mbu twagala kukanga abaana baleme kujja kukola kuba kati atubuulidde story ye gyali ewa e Saudi yali successful kubanga yaita mikono mitufu nakola nakolaki nakomawo naye ate ebifo ebimu oba mu bitundu ebimu tuka nekitabangawo kyabadde kuba kati weyatuuka waneeno byamusoberamuko era ng'Emboozi tugenda okubanga tugikolaki nga tugiwulira tunyumya Emboozi zino abaana bamanye at least begendereze babeere begendereza baleme kugenda na buli muntu na gobeera basanze okuba konekitinga okujjanga eno okukola ki okujjanga eno okonya okola abaana bamanye nti bwe baba zeno okukola kiki bateekeddwa okukola kubanga nabali successful nabo tubaleeta ne boogera Emboozi zaabwe kiki bakoze babadde batya baplaninze batya okubanga bamalako so si kuba nti twagala kubakanga kubatiisa nedda so n'omuganda agamba nti embuulirire tokola ki tefayo nate kijomanyi kinyaga bitono neeyanza maama kati lwaleerumu ennaku bizze bibaawo naye nga binzitoweredde nga binnemesezza kati lwaleerumu omwana n'addamu era n'atoloka mu nnyumba kati waliyo era abaana bazannya abafamire endala kati omwana ali ali kagaali ye agenda sipiidi nze nali munda ekyekisasooka kukola ki kubaba bwe bampita nga bakulu baali tebaliiwo ngenda okutuuka ku mwana nga emmotoka nti ebadde egenda mmutomera era omusajja teyampa time ani yali avuga akagaali omwana yali myaka emeka bunene okay bunene bino bakulu wano wansi by'abaana abato omwana yali myaka nge 3 kitundu abo baba balalwa bo myaka 3 awo ate nakutandika kwogera bulungi naye akoze sana we nomakasa sajja bwe navaayo bwe nti nzije nkwate omwana kyasooka okunyaniriza lwali lwaliluyi maama nziramu nenjijanga kintu kati bwe ntandika okwogera nnyo ku baana ng'emirimu gyonna sigirinaako obuzibu naye ng'obuzibu anti omwana we bw'afuna obuzibu bonna bonna obulamu bwe bulugenderamu kati awo madamu wange yalabanga nga yesu obuzibu nze mbufuna naye ngaalaba nkulembezezza nnyo obwabaana nankyawa obulamu bwe bonna bakukyawa eyali ewali enkolagana nga nsobola okugamba kino enkolagana neggwawo toyagala abaana nemugamba naye madamu emirimu gyonna gyonna ngenda gikola naye nsaba leetayo omuntu omulala alabirire abaana oba asigalaye ku baana oba nze nsigala ku baana omulala tugigabane yaŋŋamba nesobola kukozesa bakadaama babiri naŋŋamba unless ng'ogwe ofunye kadaama okuva e Uganda netumukolerako ebipapula byonna nemujja nemukola babiri neffe tetulina ssente sobola kugenda kuleeta wali bakadaama kuba babeera babaseera namugamba madamu kyo sijja kisobola nga tolina muntu yina gwomanyi wa e Uganda ayagala okukola kuba bakugamba ng'osobola okufuna omuntu yina yina ngagonga bwe bamuteekamu sente bamuteekamu sente kati nga tolinayo muntu yina gwomanyi siina ate era nga kusinziira nze nga we nasooka ogenda kukola Saudi nempitira mu mikono nga batugamba oba ojja eno olina okubaako ki mwoyitira inikesi waliwo kubanga ofunye eyo olesa omwana wa munno afunye bino obusobo okusoomoozebwa ate ne famire ogirabye si nyangu olwedde
Olabanze we nafunanga obuzibu. Asobola okukonekitinga ko ku office, nenga office tempuliriza. E kati gwo kuleta omuntu ayi direct mikono jo gwengagwe. Olaba nawo ina office, ne office te kuuliriza. Naye ate okumeta mu ngalozo gwe buvunanyizibwa abo. Wali mutufu nnyo. Mbagamba sijja kisobola. Kwanange ebinnemerera kufuna ko jendo opa nenga te jendo opa. Nayo wafu. Nayo wafu te bawuliriza. Nembera wawo. Kati awo kutakanya ne bujja. Madamu nga ayinza okuwa emirimu. Atenga alinga akikozesa kasunzu. Nemugamba madamu, okusinziira nga oganya okuleeta omukozi omulala. Mbadde nsaba. Nzonzize ku woofiisi. Madamu wange n'agaana. Nangamba oyina okukola. Kuba yali alina akagambo kamu nga bw'oba okoze ekintu kyonna kyonna agamba ngenda kukuza e Uganda. Ngenda kukuza e Uganda tolina balagi ogenda kukola. Mga madamu wange, mbadde nsaba, nzize ku office. Ng'okyayagala okukola. Ng'okyayagala okukola. Testi nkyuseeko ewalala. We wayinza kubanga wajja kukola. Ate nga ebyo ebintu byonna bitaba. Ye, okudda Uganda, si ye plani wajja kukola ki? Kukola. Naye oyagala okukyusaamu ku ki? Ku famire. Ate nga ekyabaana ekyo, nga si nsonga. Ng'okola, wamala okukola, n'akomawo. Ye waba yeebase. Kuba twalinawo ne baby ng'atandika tuula. Ova ku gino, tutandika ejja baby oyo atuula. Bo beebase, azuukuse gw'omulina. Ate n'emirimu gikuliza gyonna egiriwo gya kufumba, kwoza bintu, kwoza ngoye, kugolola. Ng'oba wakebakawo bw'atyo omwana bw'akaaba egwe. Olwebakanga ssaawa mmeka? Okuwebakanga obulungi kwalingaga ku ssaawa munaana. Munaana, olwo okuzuukuka. Kuba bo olaba, balwawo babeera nnyo mu madiiro gaabwe. Ya, balwawo okwebaka, ekiro tebeebaka bebaka. Nga bo balina okwebaka emisana, kati bo we bagenda okwebakira. Kuba njagamba nti ogenda okujja kuba bakatuukayo twalirirwa. Bakuyite. Kati ekyo nga kimonyiiza madamu yalina okugamba nti kati saawa yakwebaka. Nga bebaka saawa munaana, ng'olozuukuka saawa mmeka? Ate nga olina okukeera 10:00 munaana. Atenga abala nnyo obudde kuba yayinanga bale mwenda 10:10 saawa 3 ennungi. Nenzimba tezimala. Tugende maaso. Atenga okola nnyo. Atenga ogenda kubukedde, ogenda kubeera mulire. Kaseera kuddo kubanga ago azannya ne pussi. Ona nsonyiwa maama wange. Nemugamba nzizaayo ku woofiisi. Awe naye ng'enkwataganya awe obuzibu nawe bwava kwogera kuba naye yali ayagala nze nkole nga tonyega wadde n'akamu ntewali kompulayininga kintu kyonna ate nga kyogerako kiki kituufu omwana oyo okufuna obuzibu bwonna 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 bw'abeera afunye bwonna olaba wakubwa luyi naye nga talinako na kyadde kufunako kiri awo kati ate nga yeera bwe yakomawo yategeera ekintu ekyo nti olunaku lwali lubi nnyo. Olunaku lwali lubi nnyo nnyo bakoma kuba bo tebali bakomawo ne babategeeza ekibaddewo omwana abadde bamutomedde. Yayomba n'amala n'ennaku nga tataddewo na kyakulya omubuuza madamu tugenda kufumba ki olunaku olwo ng'omanyi. Ng'omanyi kulaba bintu biva wabweru bo balya tolina kyolya ate nga muba tolidde ate olina okuba ng'oli kuliira oyo ono bwawummulamu. Ate nalina ekizibu ng'omwana oyo lebasazeewo ne bagamba nti batambuleko naye bamutwala ng'akaaba bagamba ojaali akaaba nnyolinagimuggwako akaaba linnya lyange ng'era sitiru gw'ogamba nti leero bamututeeke kati kankoleko nnyanguye nga bamukomezaawo bakugamba omwana ayagala gwe ati olwamugamba madamu wange zza ku woofiisi n'angamba okay bw'oba nga kyoyagala ngenda kukuzaayo. Olongo kimugambye enfunda mmeka? Nakimugamba enfunda eziwera. Natenze nga simugamba butereevu nti ntwala ku woofiisi. Mwana tufune omuntu omulala kuba nali sadda. Sajja kudda bya kuzunga ebyo bya woofiisi. Bya woofiisi nga njagala tunge. Kale ogenda okulaba kiganye, kiganye ddala obulamu bwe buli mu ki? Buli mu matigga. Namugamba madamu nsaba kunziza ku woofiisi bwe kiba kiganye. Ye n'angamba kati bwe namugamba ekyo nangana n'okuddamu okukwata ku kintu kyonna. Bwe batyo asonga gye kimukwata teka ku woofiisi. Nangamba. Bwe nageza nga kukwata kino nga ngamba. Bwe balinga baba mu kati bakamu. Ngenda genda ku woofiisi. Ngenda kuzaayo oba owulira nga ky'oyagala. Embeera awo nasooka. Olodi akulinako obusungu okompleyininga ku baana toyagala baana. Olonga lowooza ani agenda okubatuulamu abaana bonna lukunkumu amaleko. Awo nangana n'okufumba. Buli kyogezaako ng'akusammula gamba tokola ki? Tokikola, tokikwatako, nja byekolera. Bw'omubuuza nti madamu kino
kubana tukana omuga madam waliwo sabuni yali awo yali wali naye nga abijene we mbadde nze mbikwatirako we mbikwatirako nkoleki ozenga nze yeragira sabuni wali mga madam saba ku sabuni yanakoza ngoyeza nga yangamba zirekee wao yazikuoleza ezizo mama nyabo kata una icho che chamanyi santi kati enkola yaweredeo dala namugamba madam nza ku office namugamba ngenda kuzaya damu wange nafumba emmere nampita kwa nali sina kintu kyonna nti oba mwekengera nti oba ki katayina buzibu naye nga nze buno obuzibu obuzeewo ngalaga nti nze mbukoze eki obutaddewo mwabulakanguzeeyo ate nga nze njogera kituufu kuba nabi bankuba bankubako olw'omwana oyo ate nga mutuufu naye bw'obeera gwe kintu omwana kyeyagenza agenze kufa Na uri bangu banayo no lisa okola ki twali wulira ku mutima gwange gwali gwati wali gwati de donke ngo bana yo kumuto mero mwana oyo manyiki omanyo bufififi mukama ansonyi we nimena kugera bwina ye mukama atusasire nga asasira abana by the way mukama katondo ono mulungi nnyo nnyo kubanga amanyi ennaku y'abaana era gwe wona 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 aliyo kirungi nnyo nosaba nga katonda buli kimu n'okiteeka mikono gye kubanga gwenga gwe mututokola ki tosobola. Madama wange nga ngamba enkya ngenda kuzzayo ku office. Ngamba madamu tewali buzibu. Afumba, eyafumba ngampa emmere. Kyali kya misana kyaggulo. Kyaggulo. Ngampa emmere nga ndya nga nebaka. Ne bugenda okukya kampulira mu lubuto munnuma. Mpulira embeera ekyuse nga mpulira ku face kuno mpulira ng'omuntu owulira nti okaze ku mimwa kuno kuna nga mpulira gikaze ninga ng'omuntu alina ennyonta ennyingi naye enewe saafayo kuba nali sirina kimu kuddaawo kulowoolerezakyosuubira kyonna kyonna nvuga kuba lugendo lwali luwanvu gye nnali kuagenda kumakya okuva ewuwe wamala okumpa emmere tumaze okulya buli kimu yakinyijako kuba amaze okuntekanga newebaka ozuukuse embeera yeeyo akutte ku makiba yakulindamuuko yantwala ssaawa nga mwenda wetwatandika olugendo olunziza ku office nayonana namukunvugaawo nga seewulira bulungi mpulira obulamu buggwawo neŋamba mbadde ki nga tesirina kyensobola kulowooza mu ssaawa eyo kasi sifunangako mbeera yonna nanvuga nantuusa ku woofiisi olwatuuka ku woofiisi bano bali yali amaze obubakuwira batuukawo nga baŋamba batuuka bayomba toyagala kukola kyo kyebasooka okukola nga tebanakuleeta basooka kwonoona okutuusa wali eri nga tebakuwuliriza waddeza no more chance nasooka neŋŋamba bajja kukola ki bajja kumpuliriza jabbanyonyola bajja kuntegeera obuzibu bwe mbadde mpitamu no more chance ŋŋamba sanga bwe batyo embeerawo bakutaddewo oli agenze olwo weewulira otya olina kingi yona gyolaba ku mubiri gwe oyina ngeri gye weewuliramu gwe nga ggwe neewulira bubi mpulira kale obulamu mpulira tekyabitegeera tuwa obutwa olunnuma mpulira ku maaso kuno nkaliridde mpulira sikyabitegeera safaayo nnyo obudde nga buziba tugenda gye twali tulina okwebaka naye kyali nabo bali abantu nolaka bali bagamba no more chance bagenda okuntukako ku makya nga nzenna ntandise okuzimba feesi bamuwa nnuma ng'olusu luno nga gulunsiwa nga bwe nkola bwe nti lukaaba amazzi obangawanga omuntu oba uganda bagamba nti oba akubya ebirogologo ng'olinga nga alina ebirogologo amagulu nga kale gondoza go gazimba olw'okuba nti oba kwali kukola kyemba ŋŋamba naye nga mpaka nakati gazimbye era nagyo mirimu nga omaze ebbanga kyenga tokyakola kati ndaweza myezi ebiri nga tokyakola kati nembeerawo nawe bantunulako nga mbagamba wabula mpulimu desheni yagwe bwe tusula sina kyenalya nga mpulira embeera ekatolina apetaiti eriabasinza gamba nti wawenalyawo nti wawenakomawo bebampadde balina kyebampadde kubawo sina kyenalyawo naye nga mpulira embeera eyongera kuggwawo bantunulako nga balaba nzenna kyategeerekeka ate mpulira amaanyi ganzigwamu omwami bampita okuva eri mu accommodation kwatwali tubeera nga tujja no ku woofiisi olutambulako okukona akagoyeko
sitegede taata. Teriko. Pya? Nga ba office bandaba. Nga nzimbye nga mutufu nange enkyuse. Nga buli wamu wanuma gye n'emikono nga gizimbye, amagulu nga gazimbye, emimiro muno nga sisobola kumira. Ng'olulimi n'okwogera nga muli olulimi mpulya lujjudde mu kamwa. Ng'oli okwogera kuzibwalira. Ne bantwala mu ddwaliro. Omusawo n'ambuuza nga bwe mpulira ne mubuulira. Nga naye mpulira mu lubuto munnuma, mpulira omuliro, mpulira sisobola. Amagulu. Amagulu nga gano woogala ne kati mmaze emyezi ebiri. Tokyakola neraga kyazimbye. Buli wamu wannuma, sirina maanyi. Era ng'eddagala lino oba oliraba. Aba woofiisi, eddagala lino lye bangulira. Gye bampa naye ng'omusawo amaze okunkuba empisa okusinziira nga bwe namunnyonnyola, nampa eddagala lino. Kati olwo olulimi ddwe osaawo eno. Lugyeyo lwonna, amazima gali nti kuliko nalwo lulaba. Wano kino ekyatika bwe kityo kyaliko okuba lubereberi, tekyali bwe kityo. Kati olwazima lwagala lukakkana. Lwagala lukakkana ne lukwata. Naye era ne w'oba olya, ogenda n'owulira ekiseera ng'owulira ng'amaggwa nga gakufumita kuli ku lulimi. Kati woofiisi bwe yalaba bw'etyo, nebagabeera bajja bambuuza kati namala okufuna obujjanjabi obwo bali bampa. Bamaze okulaba ku maki bakutte mu ddwaliro, omaze okubanyonnyola nti ne weyawo ekidde bwe bakutte mu ddwaliro. Ne bakufunira eddagala. Ne banfunira eddagala, ne ndimira, ne bagenda okulaba ng'era embeera. Tekyuka. Tekyuka. Kati ewa woofiisi nampita, nanteeka mu mmotoka. Nali mmanyi era ndowooza kusinziira nga bwandaba era ntwala anzizaayo mu ddwaliro twogera naki n'omusawo. Kuba mmotoka nalaba nga ataddemu akatabo kange. Ng'omanyi muddayo mu ddwaliro. Manyi tuddayo mu ddwaliro. Bwe yanvuga ne tutuuka mu kifo ekimu kyesinza kugamba nti oba kino babayitawo batya oba bayitawo batya. Naŋŋamba vaamu mu mmotoka. Ne nvaamu nga mmanyi akomawo. Akutende mu mmotoka akuvuze. Ne mutuuka ewandaga avaamu nga si ku ddwaliro. Nga si ku ddwaliro. Tewaliwo na kintu kyonna kyonna kiraga nti waliwo ki. Naye nga mmanyi nze ndimu kuva natuuse ku woofiisi ndi mu mikono gyabwe. N'anvuga n'aŋŋamba vaamu. Kintu kye yankolera, kye yampa, yankwasa akatabo kange. Yankwasa akatabo ko. Ne mmanya nti kati akomawo ndoza kikana akandekedde in case nga baba wambuuza wano okolawo ki. Naye ng'omanyi akutaddewo akomawo. Ataddewo akomawo. Olwo ng'atakuwadde na ngoye mulina kusasipika nti agamba engoye zange nga zimpadde. Teyampa na ngoye nga mmanyi era budde bonabona nkola ki nzirayo. Agenda ku nze simanyi kigenda mu maaso by the way. Naye nga yo office omanyi erinnya lyayo. Office? Bwe mba nkebedde mu biwandiiko mu bwennimi. Ogimanyi. Naye nga yali yaba Ethiopia. Okay. Kakati. Kati sooka oleke. Obuzibu bonabona obufunye. Obuliddeko oli Shafiki ali e Uganda nti kino nakiri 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 ntaga buyambi. Shafiki nga nkyali eri mu kiyumba nga nna Wi-Fi. Nayogerangako naye kale. Ng'akuddamu atya. Shafiki nga ngamba. Yawoza kimu. Temwagala kola. The answer. Temwagala kola. Kagenda nnyo kyamanya ate nga walaba oyogedde nayo nnyo ne message taziddamu. Kati nga muvuddeko yakola ki. N'ekimanya nti kati yandeeta. Kyagwa kyagwa. Kyagwa. Takyasobola kumpa buyambi bwe. Ekyo Madamu Nyondo. Kakati nga bakutuusa, mume yakutuusa awo. Mami takwali nangu yo bula kwada katabu ko olowooza agenda kudda. Manya akomawo. Kati watakumawazaako ki? Natuula. Natuula. Kati bakutadde awo bakwali n'akatabu ko sigaddewo. Olwo walinda nga tajja wazaako ki? Nze nalowooza akereyeemu. Kudde bonna akola ki? Maybe akomawo. Ajja kuba we yanteeka siina gwe mmanyi simanyi kiddako. Simanyi ganga ndi. Nyo nalaba nga obudde bugendedde kuba yansuulawo ssaawa nga bbiri. Ez'ekiro. Ez'ekiro. Naye wonna ansuddewo tampadde essimu nti oba munaye wemba oba naye. Essimu yo teyajja nayo. Essimu yange nga bwe yajja. Engoye ozireseeyo, essimu tozze nayo, takuwadde essimu yo, akuleseewo awo. Kye kyampa akatabo. Ate n'eddagala walijja waddyo?
Edagala kudwaliro yasoko. Okay, so kudwaliro ne mujana edagala edagali waliita naliyo. Ndio nali ndi ina mukavera. Kubajuka ine dagali lika mirundi. Eh, so otambula nali oberolaga. Okay. Sobolo okumira mutayo na dozi ngomsa kwa nino kulike ngaboli daba. Ansuddewo sawa 2 3. Kambuze omwali muguze edagala edagala kubanga kati miezi 2 ejiisa kaseera ako. Choga madagali nolukali omizeko kumala ogwo mwezi oba omire mwemu. Nsawo ya gamba wane nga walaba naenze kusinzira ku feeding kuba nali olimira no feeder dala. So si buli kadenti nokola ki? Olimira. Kadera yoka yoke kulemesa okola ki? Okulito okulimira kuba nali owulira bubi. Ndikwetera embeera. Olimira nali ate nali oba olinge eyeyongedde yoko okola ki? Okufobula mbuge. Esawa zino omubiri gunuma buli wamu wanuma. Atenga simanyi na akutadewo oyo lyawo. Ndiyawo. Kati yawo checha dirira. Obude bukendo lyawo yimiride oba yama nakoma una kuno. Teyakoma wo. Nemberawo. Nentu nempiranga no tululu amanyi gali amatini. Nempiranga njagana nakweba kanenga sira bawo akwebaka. Kati wali wawo nga walabye we nakulaze. Kakolidako. Wonadda. Ya omulabe waffe omulungi kyagala okumanya. Oluzaawo kati ki ekyaddirira emboozi gy'obotubwa kuba omulabe waffe omulungi yandibadde agala okumanya ekyaddirira ki? Ekyaddirira sidda yansuulawo sidda nga n'osulamu ako kakolido. Nsula mu kakolido kati awo mbandi awo kuba nali seebase nali nga nsitamye naye ng'omutwe gwange ngutadde bwe nti ku magulu. Nino kula wa mtu, mpuli wa mtu hava wa gulu. Chava gamba ono, Nigeria, na Uganda. Yesu ye la jekati ngendo kuli atengo urumi lwa yogera. Nemu ulira chichendi. Nemu nyonyolewe na nanga we mkunyonyode, bandese bansuddewo. Yenze namunga, samunga ati bansuddewo, bandese bantaddewo na yandese. Na hito na chini, bantaddewo na kuluwa gulo sawa bili, paka sawa yoru walero. Urunga bukede. Bukede. Chava gamba. Kogero lulimi lumu. Nange sina nyo kyamaanyi kyengenda nekya nyinza okuyamba yantwala bambi nampawo nangamba genda ku giro omuliddeko wano nakuleta wanene giro omuliddeko wano nangamba genda onaabe nenga sina nangoye za kukyusa nga bwendi bwendi nandetera ebyokulya n'okutuusa kati yembeera kakati. Passport yo mazo kujifuna. Kati esawa eno. Toina mulimanyi gagamba nti kanziremu mfune ekyumbe kyalanga ende nkole. Okusinziranga embeere gye nayitamu. Kati n'okujja n'empulira bande esembadde mulamu embeere ekyuse kyokkate nga ekizibu ky'ensu gamba nange ebintabula. Kati okomunikati ongotya n'abeewaka maama manyi byonna ebyakutuukako obwe naye mutwe naye nani mpaka nakusawa y'olwaleero simu wagirekayo toyina simu gy'oyina mu mutwe gwo nti yine namba yongimanyi sirina kuba buli kimu ebyaffe tobikuumira mu ki ate eyamaama eyamaama njiina naye maama mugambe ki nga maama ansuubiramu nze gw'asuubiramu buli kimu amanyi gagano mpya sikyasobola kukola maama wange yansuubiramu buli kimu kugamba otwere ewaka nga nze boss okitegeere waliwo okubeera ewaka nga abantu bo bonna omwana yagenda agenda kukola agenda kutuyimirirawo batunulidde gwe kasuwa bamanyi gy'oli okola saawa y'olwaleero gamba maama bwe nnaba nva ku kiyo nga nkimaze eri sina kye nakwetera kyamaanyi maama njakwetera buli kimu none wendowooza naye kati n'essaawa zino nange kenyininyini sina kye nnina wadde ne ku kye nnajja nakyo sirina kye nnina. Omaze wano bbanga ki? Kati ngenda kuweza myezi 10. Ngenda kuweza myezi 10 saasawa mwaka. Sente mmeka z'obalabalamu n'ogamba nti zino nazikola waki naziweereza ewaka? Kuba kati bwe tubalabalamu. Before kino ekiyumba kuba kino ekiyumba tewakimalaamu bbanga ddene wasooka n'okolako mu kiyumba ekyasooka wasooka n'okolako mu kyasooka kadde n'olyoka okomekeza mu kino naye gye wakolayo ku myezi giri egyasooka zo sente zo wazifuna oba
Nafuna kwa mwezi gumu. Eza ofisi, ezi gada ofisi nezi tuwala. Nalina sindika ofisi nezi tuwala. Neba mfunila chino. Kati mkuzi tuwala teba kudiza kwa wade wade sente. Teba ina cheba kudiza. Elaba kukebela nyo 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 buli wamu. Elaba katinama geza abana, uluwa abana baba yunga baina kasente ka. Nyo kata demu kalega katibichi mba. Baka yuzani baka jayo. Ya kati abana uli wate omwana uli waja ku office. Chiba soko kumuwa zako. Ze sente zona zabela zena zo. Nyabela ngazuba kwa lachi. Iba zezi vika. Abana wa igakumagizi neba kwe kubusente wa Emboozi na yu na juhuli deko. Neli katinobulega babu kwa takwa ndiwa sala sala. Neba jaya kasete kuna kubedo kwese. Katisimanyi chidako. Omubiri kuba kati sawe no limurwadde kati chichi che wandi etaze sawe no sawe zino chempulira kuba kati cheka kokola kuganyi nali badde nzile wakala sawe zino sina ne wentandikira tona utandikira kudda waka ne nali gamye tifune banyamba sina contact zange sina simu yange kwa obera ko ne mpulizi ganya mwezo kuba ko mikwano no gamba katandikira wano nonyeze wano na wali amagulu mateme sina. So, ekyokola kyo of course oli mulwadde ekibaakyo kyawedde. However, obadde oyagala nnyo okwagala okukola naye obulamu bwe bugagga. Kubanga omuntu uliwobeera nga olina obulamu waakiri ebisigadde byonna osaba Mukama Katonda yamanya kyakola ki kyazzaako. Kirungi nnyo at least n'oba ng'oba oli waka naye nga ofuna akatono naye ng'okafuna mirembe ng'olina eddembe ate ng'oli mulamu. So n'olw'ensonga eyo akansuubira eriyo yenayinayinayina aliyo amanyi juli oli Uganda kuba munnaye kikyo bwatugambye Emboozi ye mugiwulidde talina namba zammwe gwe wenna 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 ye namba yaffe yi ya Nyondo Media ng'oli Uganda ng'omumanyi nga relative wo omutegeera kontaktingako naffe tubeere nga tuwogera tulabe nenge gye tusobola okukola ki okuyamba mu juli abeere ng'akola ki ng'akomawo ewaka mpozi ne muzakisayi n'oyinza okuba ng'oli eyo. Nogamba owaaye nga ffe tukuweereza passport number ya mwana ng'ogamba nti nsobola omukolera kakaki ka air ticket akole ki adde ewaka munnaaye Mukama Katonda byonna yakola ki yasasula oyinza okuba ng'oliyo n'ogamba nti anze nsobola okukola kakaki ka ticket ffe just ng'oyita ku namba yaffe eri awo wansi nga tukuweereza passport number ng'otukolera ka ticket ka mwana ng'okatuweereza tugamba munnange ke kano akole ki atambule dde waka tuna kyetwetaaga kyamanyi kusinga kaawo muba tutaga sente za kumujjanjaba singa batuuse ewaka ewaka yensibuko ya buli kimu era bagamba nti west to east oba east to west home is the best nti yajja okola alabe ng'akyusa ku bulamu naye ate wabanga kiyajja okukola kiganye ng'ekigendererwa kiganye ng'ate kigenda kutwalira mu bulamu kibeera beta ddeyo ewaka alista yize waka kanuka n'abakana abayiza naye ng'obulamu bwe webuli nga takoze ki nga tafudde so nsaba ye 9999 alaba mu mwenna ab'ekika kya mwana muwala Juli nga gye muli Emboozi mugiwulidde bambi ku Nyondo Media nkiddamu nti ennamba wansaba ku screen eyitawo oso tuweza ka message kuna noyogerako naffe kuba takyalina namba za mweta nangeri gyaba contactinga. So yeye mbeera. So ogambye passport yo ogirina. Nti singa omuntu aba avuddeyo n'akuwa ka air ticket otambula n'odda e Uganda. Ekyokola ky'okoze ki okitadde. Just osaving obulamu. Naye nga weebale nnyo. Weebalire ddala kubanga otukoowola tube nga tutuusaako gana amawulire eri abalabi baffe abalungi. Ewamu n'okuba nga tusaba bambi. Nga tetukase era nga tetulina kye twetaaga nga bwe nkyogere nti twetaaga kyo twetaaga kiri kino kiri oba ssente oba kino kiri tusaba gwe wonna wonna wekima nga kikutteko bambi omwana wano we tuli ku ddungu sijja kwasanguza linnya lya wano eno kubanga gwona banga otukontaktinze ku ssimu tujja kuba tukugamba nti tuli wano eno kuba twagala nnyo okwasanguza ansi z'abendi. Kisibya munnange lwakuba nti nange nateekamu olugumugumu n'ekyeta mu ngeri endala la kubanga okulaba abaana nga bano bayita mu ngeri efaananako bw'eti naye ng'ate tewaliwo amanyi ensonga lwaki twasalawo nga Nyondo Media tubeere nga tunoonya abaana bano tubabatuusaako mulabe embeera gyebayitamu tufunemu ekyokuyiga abayambiddwa bayambye okubanga naffe tuyamba tuba tusobodde ewalala yenayinayina muzira kisabeera ayambye n'akola ki n'ayamba nga mpozi ka puloguraamu eno era nkiddamu n'ensaba munnange gwe wenna ali eyo oba nawe osobola okwesabira maama oyo yenayinayina ali eyo asobola okukutaasa tusobola okuweereza passport number nga singa oba osazeewo n'ogamba nti ye kamukoleka air ticket atambula ddewaka tusobola okuweereza passport number yaffe yiiyo ya Nyondo Media
osobola kuba ngokontactinga naffe obanga kusobola osujisobola dojukola ya tiketi tukuweleza bulungi nyu passport number noji tukolera tujja kusanyuka nnyo nnyo ebyensusera mukama ajjo kubanga kudiza ujuki ati kyawandikibwa nti oyo yenna ayamba omunaku abeeranga oze katondera kirizoboga nali mudizaawo. So nawe saba omuntu yenna yina ino yakulaba gwenga gwe mudoboozi lyo naye mwena abatuwuliriza abatulaba yongeza kudoboozi maama bambi nsaba buyambi kyenna okunoonya kyaganye naye buli omu asobola yongeza kudoboozi maama wange buli omu asobola anti nawona akanga tode doboozi li yongeza kudoboozi omuntu yenna akoleki buli omu asobola yali badda nyamba waka bane na bingi binasuubiza maama wange naye bibe kale sawa yakutaasa wakiri bulamu oba maama mukama katonda yamanyi obulamu nga bukyaliwo obulamu bwe bugagga mukama katonda yamanyi naye nga mwenna mwenna abatulaba mwebale kubanga mugoberera Nyondo Media gwe mukutu kwensinzira nembera nga batuusaako emboozi zifaanaganako zineeno mbasaba batana bakusubscribinga musubscribinga temukuma kusubscribinga mukwate ne kade mubenga musobola okufuna notifications nti bwe tubanga tusuddeyo story yonna oba ekintu kyonna musobola okulaba ne mufollowinga ne mmanyi ekigenda mu maaso era nateera ne mugenda maaso nokubanga musharingirako n'abalala nabo nga balaba nateera mulikinga mucommentinga ne mucomments kituyamba nnyo mucomments oluusi abaana abamu tubajja neeyo linagamba munnange ekiri omumanyi alakugerako naawe ng'ayise mucomments kino kiri kino kiri so tweyanziza nnyo tweyanzeege mukama katonda abatukuumire tunaddamu olundi tunasanyuka nnyo nnyo singa muganda wa ffoono anaabanga afunye air ticket emuze waka atambule adde waka obulamu bwe bugagga kinatusanyusa era mukama yamanyi ebisigadde byonna tubiteeka mu mikono gya mukama katonda byonna yaagera era yamanyi kubanga yatutonda era ayina ensonga eri buli kimu kyonna ekituukawo mu bulamu bwaffe byonna katubimukwase tweyanziza nnyo mwebale nnyo mwebalira sigadde nga nze Nyondo Rozet era ku Nyondo Media okutambula kulaba okudda kunyumya nga eprogramu gye nkutuusaako tusinkane olundi. Kati ntuuka mmabolera obuzibu bwe nnakola ki oba bwe mbadde nga mpitamu teyanvuma butya. Nyondo Media nange Nyondo Rozet kavidiyo mukalaba bulungi nnyo.